oliotya atugoberera kansubira oli bulungi agangenze waso Emmanuel program yokutusibwa ko Biv Organic Access Building Lubaga Road genda yofuna obujanjabi amatabi gonna galira mugwanga mitundu byenjawulo oja kuofuna treatment esinga yo mukugu Dr. Senjobe the only organic herbal doctor gotina mugwanga kakati cross media waso Emma YouTube channel abana onye mirimi you can contact me abagende we togera ganye bisinga kawo ona kula lero I had to take time. Neno nyako mkulu Simpoke Uganda. Simpoke Uganda alina claims impetitive nyo za inama. I have taken time nga ngobeda Simpoke no. Ebanga ligenzi. Nyandi agado kumanya Simpoke Ayagala this time around. What is the main issue? Simpoke ye mvubuke ya vayo. Mumauli de clips ne just tambula lumiriza Fullfigure. Nti omwana Fullfigure ti uwe. Simpoke. Anji Muganda. Oli otya? Ndi bulungi. Yadde waliwo embeera ey'okuntiisatiisa. Kwagala okunzita n'ebirala siina mirembe. Okay. Mu mbeera y'okubeera nga siri seefu mu bantu w'ensingo w'engenda. Simpoke. Olutalo lwaki era akavuyo kaki? Lwaki oyagala okunnera omukyala erinnya? Abatulaba kigambo kigyewo ekyo. Abatulaba Menaje musinzi de amanya neddoboozi simple KUG agada ayenze kigundu ashimu wakuba nti lino lya gundi waliwo emberedde ennyuma oli nako era mu gundi zonna ziriko kigundu fuleni naye nakyuka nasiramuka simpoke nzira ku kibuzo kyayo lwaki oyagala okunonera Fullfigure obulamu Abutia nze Fullfigure simono nilabulamu wabula umwana guna muzalamu oluva lutandika okulagana mu nsonga za business. Mu kutwala business jali nateekawo yembeera byonna bye yasuubiza okukola ne bigaana kati nze ne ngamba kiri bwe kibeera kiganya okuntuusa gye yalina okuntuusa ku mulimu gwe twaliko ogwa pulezidenti okunoonya akalulu k'omukulembeze w'eggwanga we kiba kyagaana Ate sisobola lemerwa kujjayo musayi gwanga kirize gwanga litegeere ekitufu kino kigenda myaka egi nsalameda kikangeemu kati ninyo ngwate simu eno bannaye musonyiwe halo halo seka gye baliko eira kunonera muntu bulamu oba okutereza bulamu bwaki bwa muntu Simpoke Fullfigure wamusinkana ddi Fullfigure natani kokola gane Fullfigure 2019 ngagwako Mwasinkana ludda wa. Twasinkana kalenda emachingye. Era ne tutandikawo enkolagana yange naye. Buli kimu kyonna mugenda mukunsuubiza nateekawo obukwakulizo. Nti wali mbadde mawulire wonna emabega mwaka oguwedde nga ngamba nakwana mukwane kye nalina okukozesa naye Fullfigure nze saakwana mukwane. Olw'okutwalayo muziki wange abeeko byakuba yali w'amaanyi mwena alemu. Kati ate nga naffe tuli nnyina ttiimu gye njagala okukola nayo mu kunoonya akalulu. Ninga omuntu ayina okuntuusa ku mukulembeze w'eggwanga tubeere bamu ku abo abanoonya akalulu. Fullfigure. Mugambe lyo kanzi kankomewo, mugambe ngenda mukwate dda. Nanoonya abantu bonna nali nnyina onoonya abantu babiri kasali nkusaasira ne Fullfigure. Nefuna kyansi nefuna oyo. Bwe namufuna ate nateekawo obukakulizo ne mbukkiriza olw'ensonga. Ne nzikiriza okukola ky'ayagala. Olw'ensonga nali njayaana okutuuka eri ate ntuukirize n'abaana bye mbasuubiza nti tujja tutuuka. Kambuza ekibuzo kimu. Fullfigure atandika atya okugaana okuwa obukwakulizo era bukwakulizo ki bwe yakuwa? Ani kati bwe mutwalira ennyimba ezo zaali bbiri nga zaakunoonya akalulu n'azisima omulimu n'agukkiriza n'agamba nze okutuusewo omukulembeze tulina sooka ate kwegatta nze naye. Mu byonna byonna temwalina option endala yonna yonna okuggyako ekyera. Ate waliwo kinze nali sina sente nti ngenda musasula nti ngende naye mu looji oba ngende naye wa. Kuba nze ekigendererwa kyange tekyali kya kwagala Fullfigure. Nali ntute music wange era singa nasanga nga nfunye nali obulamu bwange yabwonoona oledi. Simpoke. Bwe tuyinonye bubwe. Obulamu bwe mbwonoonye ki ng'omwana gw'ayina mulemedde omusaayi gwange kati ye lwaki yeewakana ateekawo mbeera ya kwagala kunzita agamba agenda kukozesa ba SFC nzimanyaga amagye gakuuma muzeeya nze yatangaze gwange njagala tusooke tetugenda nnyo wala tusooke tuve emabega w'ekivi ya ddala
Mutandika okukola gana ngako gambi. 2019. 2019. Tujja tukola gana paka bi. Longa ogambe ko nyinyi ndiyateka obukwakulizo. E obukwakulizo obuyateekawo era nembukiriza. Ne tutandika okukola gana na etwatu kisera mu kikolo ekyo. Omanyi bogenda maaso nga yadde omuntu abeeranga kukasi mutuuka ekiseera ne mukifuula nti kyaki mulinga abali mu mukwano kitegeera nga nze nninda kiri nti singa kampeyini ziggwa ntuusizza nze sifuddeyo kiriwo naye ndi awo ekennyini mu mboozi nga bwe tunaanyumya naawe wano naŋŋamba simpoke nafunye olubuto lwani lw'omwanawo tuli mu 2020 tuli mu 2020 gwakuna Nengamba, chirungi, na sanyuka nina chewunya nyo nafuna surprise jendi Kwa na isi manyi nti Fullfigure cha soro kuda moko lachi Okuzala Yes. Nasandi kuseti, simu zireke Biyangamba echo, nesanyuka nina ngamba na yo mwana sigena moko liza watata atainachi Ataina senti, ni mugamba lwachi Mbwa ya gara muwa ba ina senti Mbwa ya mgumisa yu wangi ya desi ina senti Atinga tanda, umuli motima ni ngawa Sati mga, atinga tanda tusa kuchili chituwali tukozechi Nenguma, yata niko kwecha Oneso kamvayo mauli kubuke bde ni kuredi yosimba Nente kawe mbira yu kulaganti mkwana bukwani Ya mpita ngambi mfaye yu Togede Na teka wate mbili ndanzi pampamba kukumala wiki namba. Nesi mpoke. Omuntu wa uli ango nyumi embozi na uli delango li mkusaga usasa. Hivi gambo vyogero uli kakasa. Yes, ngaluachi nafunye papula zineza koti. Ina bagina sawa okay. Yuna. Bagina tuita mkoti sawa yuna. Zizine papula zineza. Simwe sivako, Fullfigure siye mkazi omurungi. Ate siye mkazi, tutuja gama tina mulunji nyo wa wamani, aa. Ate sagala kumono unila, kubaya ino emirimu jatu, ala inanaba ntubala vili langayi. Nyeze netaga mutogu wa inanti, umutu wala mufamile, awe wamanya, aga, muwamanya angazi tata, yembele nangye mfuna. Kwa inamanyi chiamanyo kajia waka gama tumana uo? Kenyini ya chingama nga chidja muka mwake Atene chia sopula kuveri ngezi wa minister na chiwala ngezi kuzipolisi edisinga Atene nandi gambi haba gena kuhusiwa ilana nchimanyo ukono negundi umutu Na ye mbade mpulizo ni mbela njimanyo Mkulabi domo waka mulamba kuinta neti kuno ni kumaulide Mwachi tonafuna buyambi Aldo nensonga mu butafuna nagewe nagene wa minister na chiwala Nala ganti nsonga agenda zikola kugwali gwa kutano Inako za umwezi nganyawe inagende umwako uguwede inagende wa minister na chiwala Ate mzee inachusa kabineti Kuwaye na chiwala ya minister na chiwala ya soviza Abantu inti agenda kunyamba elane Fullfigure mkwano bwe Embele yonebele Minamu jembele oganti bawa kusibira chwe Nze okumu kwa tabiali vya sente Ezaji Sente zo Nazi omuntu yazimpa mukuzimpa obudde bwe yazimpera mugwali bbiri mwaka bbiri abiri ogwekumi n'ogumu nga tuyinge tuli mu kalulu kati nze omukumpa okukola omulimu ogwo nenzikozesaamu mu kampeyini ng'era ndisiwa abantu abansuubizza nti bagenda kuntwalewo omukulembeze oluvannyuma lw'okuwangula nfuna omusaala ogwo ntuuse kutuuka kusibibwa twalibwa mu pulizoni n'ekitalya kubangamba singa seegatta kwenaalemu nakutuuka kwebyo kuba ekyantwalayo natuuka ku Fullfigure nandaga nti agenda kuntuusa nandibadde siyingira NRM era nga siku ng'abavubuka be nakunganga oba olina omuntu akulya emabega singa wawaddewo omuntu nze ntambula n'enva gyensula ne ŋŋenda yonna ogoba nga ntambuza bigere Mbeeramu n'olukumi oba nkumi bbiri n'ennya naye mba njagala ku mutwalo ogw'enkola n'omwana wange agulyeko. Omwana ki? Omwana gw'alina ye gwe yatuuma Museveni nti eyeyinza ye basobola omutuuma erinnya ly'omuntu. Abantu bonna tutuuma amannya abantu be twagala nti nyinza okwagala Bobi Wine, nyinza okwagala Ronaldo, omwana gwe nzadde ne mutuuma Ronaldo. Chechali kufuli. Kwa chembo zero tetingira nyombi ya bufuzi. Mkubambulia circles mori za politics mwerele. Se choto chituwa la voti. Zandi kati that's what I'm seeing. Kubanga, ilinsu nga mwezata andikira. Mizangi ni Fullfigure. Kubanga zisaji na chigende ya chakwa gala Fullfigure. Nsinge miaka. Ali miaka atano. Nzanzala. Nyo ilinsu nga tina ina
na ina chenja ya nali nina chenja gala chata kula kati wechivela chagana omusaja agumpe tugende ku DNA esimwe siwa kabacha labanji mugwanga abaina sente abasinga ne Fullfigure taina sente tosobola kera kumacha kale no gama echo kanchileke omwana nge bali maliza ali muleta ko mwana bwakula leno genda muchikati lwacho tuko kulanda maulide boti kino nange kumbera giyante kamu obane chiya kola nzi sobola kuvayo kusirika sobola kuddeyo nsirike ng'omusimu nina okweyogera ku ndi mulamu ata niyo nanjogerera oba ina ekintu ekikulume mapega like noga kino kyekinnuma ekinnuma omwana amulemedde taga tugende bwabeera agamba nti no seegattangako naye era simu yagamba mawulire yansinkanako omulundi gumu yansangawa buli wamu wonna akimanyi tubadde twogera nayi ng'ateekawo basajja be banda bakuba teekawo embeera obudde buno abo babeera nabo baalekisibaani bafaizo abamu ne ku basirikale be ye nze ndi munnayuganda tolooza nti olekedde obuzibu era obulamu tebuli matigga obulamu bwange buli matigga nabangazi n'ensonga embezi wanvu wenca neggulo buli matigga naye nga ndi ku kituufu singa amateeka ga Uganda gakola bulungi era nsaba gakole banze kisinga okumalamu amaanyi ofiisi nyingi zentuuseemu nga njijja nnona bangamba ate genda ku edikota bweti ate genda wano ng'ate zinatandikira ku poliisi era byonna mbikoze mwaka mulamba nga nnwana nsaba gavumenti nsaba ebitongole ebirwanyizi by'eddembe abalwanirira ensonga z'abaana n'abafumbo wakati ffe tetuli bafumu naye omwana atugatta mwanze nantuuka n'ekiseera ne ngamba muntu kyasobola ovaayo n'atusinga abantu nga bana nga tetuli mawulire oba bataano ne tugenda ku DNA abantu abo abaana betuli nabo ne bategeera ekituufu naye kennyini ne bamanya nti omukyasi mwesibaako yagaana okujja twogere naye okwatemu kati soundete trafficking kati oyina abazadde nina maama bwe mutulawo ne maama wakuwabulaki maama ye olwedde ye maama talinaawo gundi gyasobola kolaki ye kyaŋŋamba ku omukyala ezensonga kuzireka nziveeko naye ate tamanyi wa ginakitandikira ye takimanyi n'obulumi bw'ensanga okubanga omwana ali eri bwe mbeera nasanze akagoye mugundi mu katale oba ngaawo mu botiiki nga sobola nga nandikaguliddde mutabani wange ne nkamutwalira naye nga sisobola mutwalira okola mulimu ki nze ndi muyimbi ofuna sente nga mmeka olowooza buli wiiki sinatandika nnyo okufuna sente naye kyensobodde okufuna oba nfunye esatu oba kumi oba mmeka era nga nnoonya na manaja ansapootinga mu music ambeera omweyimbira naye ng'ensonga z'omwana nazo nkoze eki nziriko oyo abayimbi mulina embeera ezikola bu stant omuntu ayinza okulooza nti oyitawo stant zoyisaawo ena byobala ebibyo weenoonyeza linnya kuyingira music industry bannayuganda abatulaba omwaka oguwedde oba 2020 n'omwaka oguwedde nze nga sinagenda mu bamateeka oba mu ofiisi ezisinga nabeera ku midiya ku nsonga eyo emyezi egiwera nga sirina lupapula n'olwenkolaki nandigambye sijja kweyongera wantu eyo genda ezipoliisi genda wa minisita genda mu kkooti sijja kolaki era nga nkimanyi mulimu obuzibu nandibadde seyongerayo mwaka mulamba bino byokutte biki zino mpapula za gundi zinafunye mu kkooti lwabadde lugamba ki lutuyita ensonga zino lugenda bagenda tu omusano bagaze mu kkooti yawa ye makindi ntutunyonnyolemu kuba gwoziina nabako 18 mei nabo basobola osobola oddukubwa gundi n'olubateerako ku ki njabadde saba kuba gwolwina tunyonnyolemu luli ku kino nekino nekino kkooti yabadde egambe eti kkooti yo twanyonnyodde buli kimu ye tuyita egenda funa olunaku lwegenda okukola ki okutuyita nze ne Fullfigure tulabe okugenda ku ki ku DNA kwanze nnemeddwa ng'omuntu omukwasaganya ne ofiisi endala ziremeddwa omukwasaganya kkooti yesinga amaanyi
simple, okay. Uwe sigaji? Haa, se sigaji. Sina mtugwe mesigo kujako katonda. Naba ntube tubela na voli ya sobulo kujana gamba. Muna angesi manyari chinze ni nenga singa katonda. Wano chiba ito buntu wala mwate point. No gamba nti why? Ensonga zino kanzeso nyue? Nganzi. Kanzi we mwavude. Nganzi. Hii. Chendalwani ila mbela si. Mba nemele dua. Atenze visele visinga. Oba nina sente oba sina, kuba sizina. Uona wetagise oba sina sente ntambula wo. Nenga ntuse mwe office subulo okunyamba. Oba waliwo magwanga nguma ne gafumita. Olozo mwana omwana omwana wa banga che. Ngo kayandira. Mwana wa banga omwana agenda weza mwaka mwaka kumune ekitundu golede bwa. Ya muzala mwezi. Ya muzala bili, abili mwezi. Kwa kulina gumu. Enaku zomezo zimanyizo. Ebyo inganzi tata kati ate kineta gizo yemuzala mwaka guwede mukama wala mwaka abiri abiri abantu okulanga oli muto nnyo nye myaka abiri mumunala ngenda weza abiri mumwenda oli abira mama wange naye ye yateekawo embeera nengumira embeera gye yateekawo oinacho ngambe kunti otisibwa tisibwa nzine budulungu Muntambulirako. Mabegako weki naku ziringanya. Bwansanga yo nali ngenze kulaba ku mama nga mpisi ngula mazino mufu. Mama abera ludaba. Abera masulita. Mm-hmm. Nga muvumye vumye ayina interview gye yamukubiriramu ku the final channel. Era abasinga baziraba. Namukubira namuvuma wakuba nti babisalamu. Naye ate ne mukubira oyo Fullfigure yennyini. Kuteka weye mia ne mugamba to kudda okukubira mama utaniko muvunga vumo wale motu kutula tutese tumalize buli kimu buli omwategeere kitufu wa kigana nawo za ngenda kukola bweti wo binji wali ne banne era basajja be abo Alex mbere naze Fullfigure simwe sibako si malaika chenyezo gamba tuba ina chanyongera ko nafuna chance ne muzala mu mwana Echo mwana yabeerewo buli omu ategeere ekituufu. Mama wabeera bwembeera taata agenze ng'ensi ekimanyi nti gundi nalina omwana wa simpoke era amanya ge gundi. Nga buli omu kuba tetuli nsolo. Fullfigure si nsolo nti oba zike lya mu kibira. Ate nange siri nsolo nti oba ndi mpologoma. Kyova labangezi ne nkugamba nti lwaki tetusigazaawo oba eto kwa Sseruganda? Kubo chibanyi ntiyo, bobo gama chumana uwojari. Abaganda bakiriza nto msaite ukula chini. Teguza wa tegue kweka. Luacho kusingo kubana gana unoweba tukutuka kupointi eneo na yonano kubanga tochi notebe nke demu tima. Luacho toku hata, tokiriza noga akanchi uo hude, bali mkule tina. Gubo kakasanti uo. Luacho siko mguo. Nanyao chiriye cha gamba. Ye cha teka wechu. Chechiriwa. Chagama ntino akalenzi ako akaita kalenzi kubera ndi kalenzi ndi muvuka mtu namba akalenzi ako simanya tekako yawe kati zatali musento ya galafana ninja siri mu chogama ndi mubi na Fullfigure simu nyingi nyo ate simu bini nangi si ufana na nyina bensinga nangi atenze manyi teri mubi kasitoba nubula bolida Kati Fullfigure byateekawo nze gwe nali sigenda kwetikka omuwala omutaali eyo agamba mbuno simanya simpoke ayagala ekikazi ekikadde saamwagala nga njagadde nalina kye nali nnoonya era n'akiteekawo ye yateekawo eyo embeera era nali sisuubira nti asobola n'okuzaala omwana ku myaka gy'akola ki gy'ayina ate sandigenze ku nte era sandivuddeyo kunnyonnyola muntu mulala buzibu bwonna bwe nkola ki bwe mpitamu nti nali neetaaga okupromotinga muziki wange nga ndaba omuntu asobola okunnyambako yali ayina ddoboozi era ng'abantu bamuwulira nga nkimanyi asobola okunnyambako ate ne ngenda ye n'ateekawo ne nguma kale nti ataddewo obukwakkulizo obwo nti kale bwe tubage kola kikolwa kya mukwano tukikole naye ng'obulamu bukyuse okuva oba we natandika okukolagana ne Fullfigure obulamu bwange tebutereranga kyennyini wejjusa omusinkana sejjusa olw'ensonga ayina omwana yavaayo ne mufunamu ekiwanga kitegeera
chicho chinsaba naye guni president Museveni unabira muwalabu adeli na mugamba anti oyo lwachi Museveni omwingiza mbitu bino anti inzo lwachi kati kunsongezo lwachi ye atekawo embere egamba anti lwachi kubanga abantu bayogira oba security jakozesa basajja bamuze yasobola okuvaayo n'agamba abantu kubanga yagamba ayina amaanyi oli muzeeyi ayogera bwogezi kati nze oli pulezidenti Museveni mukulembeze wa ggwanga w'abantu bangi ate agamba Fullfigure agamba oli abeera taatawe kitegeeza nze yamuzaalamu omwana mbeera ani mutabani we naye nga ewa muzeeyi mbeera muzzukulu okuba nga nakola ensobi okwegatta ne Fullfigure naye kyajja tetukyasobola kimenyawo akkiriza abantu bamanye bye tuba twabikola mu nzikiza omusana gukedde ne gwaka kitangadde akikkirize kibeerewo tetuli nsolo tuli bantu kunzika ekyempunzikirako nyinaye wempulire okusimbwa gamba ogenda ku poliisi kyentwala ku poliisi kweripootinga kuba embeera gye ntambuliramu yakunzita era ngenda kuggulawo omusango ogwo aveeyo akakase bannayuganda oba akakase gavumenti nga wakozesa SFC okutta abantu balinayo be batta abalala atemmanyiza era kyembuuza akozesa abo nakyogerako emabegako ne balowooza nsaga ye kennyini naŋŋamba mu ddoboozi lye era si bigambo eddoboozi nikola ki ngayina ningakugamba ki ŋŋamba nti agenda kunzita era agenda kunsiba emboozi ajogera w'omukubira ng'ayina baali kuba bwe yayogera ekintu ekyo yalina ekkasali nekusaasira muyo emboozi gye baali nga tasobola kwogera kuŋŋamba naye mwana gwe lwaki tova mu bintu ebyo ng'ayina kwogera ki kimusanyusa kisanyusa baali baali nabo akalenzi kanneesibako naye nga mmwesibirako ki Fullfigure ayina zaabu ayina ki nze kyenali nnoonya yagaana nakola omulimu nze pulezidenti Museveni muwandiikidde ebbaluwa nga nziwa abantu abasobola omutuukako ku mbeera eyasibya era n'omuntu gwe natuukako n'ankozesa ensobi nga yaddaala emidi nyina n'omuntu gwe nawandiikira nawandiikira maama Fina kuba sijja maama Fina yeyambuuzaako ne nnyonnyola amazima nga yonna we lyatandikira obudde buno okutuuka n'ogenda mugongo maama Fina n'aŋŋamba nemuweereza neeza ennyima n'aŋŋamba ensonga yali bw'ati namunyonnyola buli kimu wanali maama Fina mugundi maama yafuuka maama wa ggwanga wabangi bakwasaganye era nga manyi asobola otutuuza aga Fullfigure bwekitina bwekitina eye maama Fina yaŋŋamba kambuuzeku ku Fullfigure kasita ne minisita nakiwala yakozebwa ati yabayise weyabuuza Fullfigure nayeegaana n'akola ki n'aŋŋamba mutabani sigenda beera mu gundi zino naye nze nsinga kwagala oli muto omwana si mwe bantu baki bakulu era naye namuwandiikirako ebbaluwa oluvannyuma lw'okuva mu kkomera nenagitwalayo nga mwebuuzaako era mweyo ebbaluwa namugamba mami nkole ntya kweno ensonga yaani y'omwana ngolo sinadda mawuli nakava mu kkomera ekitalya ne luzira nemugamba mami nkole ntya natanziramu nemmanya nti no sifunye kuwabulwa kweyo nsonga kitegeeza nalina kweyongera mu maaso neyongezaako n'omulala nempandiikira minisita galabuzi era nga mumuwandiikira era nga emuweereza naye n'ebbaluwa eya pulezidenti agintuusize nga munonyola obulamu bwange n'abaana baki be nakolako n'omuntu gwe natuukako mu luvannyuma lw'okukola emirimu egyo era ne mbabuuza mu bbaluwa eyo ku nsonga eno nkole ki nesifuna kuddibwamu kati nze nkole ntya nina kuddukira mu mateeka kubanga abantu abamu oli bwakulabaga ono mwana muto naye mwana muto nze nkyali mwana muto myaka 18 nagiyitamu neetegeerera buli kimu kyonna kyenyina okukola naye embeera nzizeewo nekugamba muganda wange bweki mu nsonga bweti nkole ntya n'otanziramu mba ngenda kukola ntya
oba nosalira ku magezi nga muganda wange mu nsonga eyo kola bw'oti ne bw'oti oba kireke oba kola bw'oti wandikoze bw'oti ne bw'oti nga tongambye ate gwe n'olinda ne bimala otambula ennyo mawulire nvuddeyo nekubidde endula eri bannayuganda n'ogamba ate simpoke ensonga zino wazizijeemu lwaki omusango togugyayo mu kkooti ate ngugyeyo ku nsonga ki kyenzize nnwanirira ntuuse mu kkooti ate ngugyeyo nga nnoonya mwana wange nkufuna sisobola ngenda maaso sidda mabega kyenyinza okugamba ono emukulu simpoke era nsaba nnyo bannayuganda abatulaba mukutu guno mwongere tuwagira n'otusabira mwene embeera n'okwagala myuziki wa bannayuganda n'okwataganira wamu tubeere kimu nga bannayuganda tuleme kwerumaaluma okuzimba uganda tetusobola gizimba nga buli omu tayagaliza munne kyenyinza okugamba Uganda nungi. Yo nungi. Tujagala nnyo fena abagirimu. Okujjako abagitankalanya. Abagitankalanya. Tesijitankalanya. Kujitankanyiza ddala. Ate gitankalanya. Fe tuli bantu ba bulijjo tuzadde baana baffe. Ngero omuntu omulala bw'anaazaala nti ono mwana wa gundi. Ensi ng'emumanyi. Ebyo bibanyikiddwa mu bayimbi, mu babaka. Abamanya akitegeera kale simpoke ze nkutadde nkwagaliza mikisa mu byokola neyanza muganda wange neyanza bannayuganda mwenna abatugoberera n'otufollowinga naye nga lusabusikwayibinga ku mikutu gyonna kale